Ku ntandikwa y'omwaka guno abavuzi ba ddiigi z'empaka abasinga obungi nga bali wamu ne bazadde baabwe baasalawo okwekutula ku kibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emmotoka. Ez'empaka wamu n'eddiigi ekya FMU ne basalawo okutandika ekibiina kyabwe ekyetongodde kye baatuuma Motocross Association of Uganda. Bano wadde ng'ensonga zaabwe zibadde zikyali mu kakiiko akalabirira ebyemizannyo mu ggwanga ka NCC baasazeewo okulonda obukulembeze obw'ekibiina kino ekya Mau nga baabadde busiika. Patrice Namisano ye yalondeddwa nga pulezidenti w'ekibiina nga Evers Holland azaala abavuzi okuli Avivi Staff ne Aaron Holland yalondeddwa ng'omumyuka wa ssentebe. Julius Bukenya yalondeddwa ng'omuwandiisi w'ekibiina. Peter Ndiwalana waakola ng'omuwanika nga Dabera Polot waakola ku nsonga z'abakyala. Judy Musede waakola ku nsonga z'amateeka ng'ate Joseph Fopio yalondeddwa. Ku by'ekikugu nga bano basuubiza ensi n'eggulu. Tulina okulaba tugenda kukwatagana wamu n'abakyala bannange mu kakiiko tulabe nti tukola enteekateeka ennungi okulaba nti tukola ki, tukuza olunaku lwaffe bulungi.